Hati kakati mwaka nukusa sura kati nze naliko zechi. Enkumi bili zugula chitatele che mtu wale tanu. Muwe muu katuwe ziba zaali ntono rwachite mwasa sura. Kangende chirara sebuli wamuona ni mukazi wangenda mugamba era ngine nokufuna kanonyesele deke ya time kubira bo muchare wafe magadi nabaganda bagwedaru zimpate manchiri wafe ukakabale kare bambi kirabe kikazi chatu kare jo jiroza rije jo jiroza kiramu bye kikora birungi kumbe kiri mukazasiro mwe kizanyira bambi kangende ku cyaro cyona kare kirabi bambi kikazi cyatu abaganda ati mugwa buri kimwe kirabye nyo mu buganda wano kwa kati abaganda mwe babi mwe mubasereza abantu mwe munyaga mwe muroga eh kibagwana kinze kubanga kine no muzajya kwe cyabye kino cyorani kigwe daru neba mukama katonda ajoka nga nandage binene mu buganda wano kachi wano cha zorise kirabe bambi banange ii kirabe no sya ndetongwira kadaru njya kusimura gwe sya ndabye kuba kigaba gwe daru nga bamanyi kati kwa kaganda njya kukuba omugo ne gudi gwa daru libone kirabe no sinze bamanyire ibyo byabakisiru nzo mukiga se wekoreze muri mfude mfude bana banzise ekimuru zate bageze acho mfude bana ke umpolisa kuti
mukama webale webale kuntuusa nga tebansanze oba tandabye kansabe mukama abeere nga tamanyi nawe embeera oba abantu bandabye oba kati balowoozezaaki bannange ono omupoliisi nedda nedda bannange tasaana kubeera kukiriba edda okuswazaswaza nzenze n'omukazi omukulu bannange nzenze nanfubutusa kukiriba edda ono omupoliisi tasaana kubeera kukiriba edda kuno naye nange era nkamukoze ndi mukezi saba abadde alowooza asobola kumala gakwata mome ndi mome kizibu tansobola mudduseeko era kale n'omuloge yasuula omwana tto eddalu yandeetedde bino byonna kuba kati nze namusoke nanditambudde ddi okuva ewaka nsanga omupoliisa ankanga enzuuke banvunaana ebisango sanga ebitaliiyo nze siriina musango namusoke omulamba bandaba batya nga bankutte bantutte mu kaduukulu abasibe bagende bambonyaabonyezeeyo nga banjooza ekidoli kyabwe sibisobola wano nange mbadde nina okuba omukujjukujju ne mutolokako ekirala kuva butonze nga abasirikale sibaagala nze nga mbadduka nga ne bwaba mupoliisi omusajja nayagala nkwane nze nga ŋŋaana kuba bantama abapoliisi naye ono omukazi obukazi mwankwata antwalyo bannange ate baba kunsiba ne bantwala abantu b'okukiriba edda kuno bandikyakyankiza bannange bandisanyuse nga bandikyakyankiza kuba ekyalo kumpi kyonna kyankyawa abantu bandize okundaba nga bajja kusunga nakujaganya oyo yatulyaza amaanyi ez'amanda oyo yatwala amanda gange teyagasasula oyo wentwala ez'amanda tampa balansi bonna nga banyo byonna nga babinteekako nga bankaligira ddala ndowonye kubanga abapoliisi balina olugezigezi lungi buli kantu bakayinako amateeka buli kantu bakayinako amateeka ogwo musango kino kibi ogwo musango buli kimu bakiteekako amateeka wazizza guno buli muntu eyandize nanjogerako ekibi ng'ogwo bagufuula musango nga banyongera okunkaliga mponye luno olwo ndiwonye kati kanaba akadagala kange ekirungi ngalina nzemukwate bulungi mulako babulira amazima okitegeera temukwatatekyamugezako okukola mwana tekyamugezako ogenda kujya olugoye lwaffe olutuwe kati nemwana oba basikise mwaba kati lwaki munkwata tuwa olugoye lwaffe Baby yo amwana kale ababye munkozeseza baby mama nyabo lwayambadde nga tekiki nyabo fekisa ate nawe biki byokula nawe obadde kikanike tongo omanyiira olugoyeyambadde kiki kyemutegeeza olwo olugoye okimanyi nti lwange bawo yalubbye kiki kyotegeeza gwe olwo olugoye bawo yalubbye waffe kuwaya olwo olugoye lwange nze ebyo byoyogera sibitegeera omwami wange yeyalunguridde luno yalugye kuwaya ewaffe banyabo olugoye bakola lumuolugoye lwange olugoye lwange onoolumpa oba tolumpa kiki kyotegeeza olugoye lwange ndutwala olina obukakafu olina lusiiti omugezi gwe bamugezi oyambulemu ekiteteeyo ekyo nze sigenda rujjamu nze kale kankulage nti ntuula kubanga musanze nga ndi namukoowu bawakkiriza nti olugoye yalujja kuwaya ewaffe tewekaza gwe wabbye olugoye lwange ate wano oli wano wekalakasa nyabo jamu olugoye lwange gwe nyabo jamu olugoye lwaffe oba si ekyo bawo tumutwala ku poliisi tumutwale apane musoka muleka kasobamu obusajja nedda bannaye bebi bebi kyenkusaba kintu kimu bebi I love you ositegeera jasi kyenkusaba kintu kimu sekise soka ogyemu mwana olugoye olwo basooke banta amataayi yanguwa okiwulidde nze kankubuulire luno olugoye sigenda rujjamu nyabo totuluyisa bawo tugenda mutwala jamu olugoye olwo bawo teyaluguze omwami wange bwaba babanja lwaki temumuwasenkubi mbiri zigulawo musimuwe
Bazimpe ngaze mbabona. Kati tukutwale ku police osasuli. Tukatandu ku police. Tukutwala obasiki. Babi jamu rugoye wa mabibi ingira mu ndoje mu rugoye. Babi wa majamu. Babi mwana musore, amusore mwana Valentine mulo nasonywa baby. Valentine ebera kuwaye wafe. Naye tukolebwe tuti. Chicken ghetto no sobolo tukolera. Tukusonywa rugoye alusigaza olukolere. Ya akalo olumalayo. Eto chikola mulo, chikola. Oja tuseneranga amazi nokoze ebintu. Na nokusimula. Katato mwami wange mugenda mu Fura House Boy. Kwana sobolo bikola. Obago sobola tukutwalo gogikole. Yeah. Fetwagalono yabajikola. Hey mwana baby, amusole baby mulo kwegairide mulo baby okula bisa mwana. Onasonywa baby wange mwana. Hey mwana, rwaki munda bisa maso kwa mukazi wange mwana. Rwaki munda bisa. Kwache chikubise ngo yezitali zizo. Tukusonyiye. Kiriza we sortinge nabakazi abo. A baby era kasta wanyume che chikuru. Atete we yogeza. Obambu ya nyume. Ate kasta tumaliriza ngenda bafinisha. Tukirire manga. Ndito li bulungi. Baba nze sina buzibu ndi bulungi. Ate naku zino ndi musanyifu nnyo. Kyate. Ne baba, sobola chikiriza nti nalukenge, I mean, mula ya chuse. Ibyo nabigana. Che chimukuyisa nalukenge. Choga tusola mwa kitibwa che. Kitufu baba era bulijjo muyita mula. Olino manya nalukenge goyita omulamu wo. Ate olina okumanyagana amakaga go kitegeera. Muwe kitiibwa muntu mukulu akusinga owulidde ezempisa sennungi kati yakyusa atya mula yakyusa ze bannaye newunyiza n'okwewuunya yakoze ki baba nabadde ye anti miryango ngagamba Joana yampiti nga nzija namusanza omuntebe nga atudde nga ngamba bannaye mula wange nga musanyufu bitya ngamba bannaye mula wange woba oyagala kacayi kanywe woyagalira todda mukola muli munagumu woba oyagala kunaza kubigere itajoni abikunaza kuba wansanyisiza nnyo nange neneewunya mula nga akyuse nnyo bannange watyo nalukenge talina n'obuzibu nalukenge lwakuba mmwe temumutegeramu nze nalukenge namutegeera ate bw'omwetegereza talina buzibu ebintu ebisinga nalukenge agenda obikola aba n'ensonga kati bambi mutima ayinza obba yeekubyemu nga waliwo oba kyamanyi nti yakunyiizizza n'asalawo akuyise bw'ati naye nga si muntu mubi naye nze baba nange namubuuzizza mula yaggwe ddala oba ano waliwo omuntu mula aliwa ye mukulu Baba mbu yatambudde nyansanze yo miryango nannekyangirako n'agamba mbu namunyiziza nnyo katambulemu ave n'awano kuba ayinza okunkola ekikyangu. Ate gwe wamunyiziza nga ye yakubadde akuwaayiriza? Ye yabadde ampaayiriza nze nandinyiize n'onnyiiga naye ate mbu namunyiziza obola okuba nayogedde amaze. N'atambula. Mpitirako Nalukenge. Kale gyali eno mu kisenge. Ha muchiga. Jibareko. Eh kale sebo nawe jibareko sebo. Kale. Ngoba dobuze. Atenze kunze kuchiribe dambule. Nze mbera ndambula buli wamuona we nzunga mwenzikira we nyambuka. Siburanga ko kuchiribeda. Ngata ina lyakola wabira. Engejo badozunga zunga. Otubide ko mulalo. Anze mbade sizunga. Nze nyino mulimeri wakiza era giye nkora. Mbade ntambula mulalo gwe mugamba. Muyiseko eri. Nesi muwadde nye birozo kubangira mulalo. Ekitegeezo olabye omulalu gwe tunoonya. Omulalu mulabye. Okay. Timugambo n'omulalu ono omuwala ayambala ekipale kiringa olubugo. Se uyo muyiseko mulabye. Kati omanyi nze. Nze ndi musomesa. Nze teacher muwonge. Nsomesa wali ku Kiribedda Primary School. Ndi musomesa wa SST nsomesa P3. Ati bikwataganira wanze n'omusomesa. Anti kakati. Omulalu oyo nze nasoko omulaba.
wama. Kati namusanga kasasiro nga tambula tambula ali nga ne bamuyita atakyasobola kuntegeera. Kati kwe kujja nentegeeza ono mukwano gwange, omanyi ono mukwano gwange Robert twasoma naye ku lubiri SS. Kakati nze bwe namulaba n'enzija ne mbuulira ssengaawe. Kakati kwe kugamba Robert ono kati omulalu gwe tunoonya Robina sister w'ono kati ate ono ye mukazi wa Robert. Obadde kimusajja gwe naawe olondobereza nnyo naawe da olaba enkola ey'obuvunaanyizibwa bw'otuuka ku muntu kati nga kufa abasomesa osooka n'omunnyonnyola ye naawe olimba olondobereza nnyo ate gwe gwaneno tuli kunoonya mulalu ki ekikuleetera gwe okulowooza nti no tugenda kusooka kwennyonnyola kitegeera anti tosobola kumala gatuukira muntu n'omugwako obugwi n'omugamba ky'omugamba otabye tusoose kwennyonnyolako Kada. Chicho, li bulungi. Li bulungi. Ngangambye obadde omuddemu. Kulikaye. Ndoza tugenda kudayo. Mwende. Olunaku lwonna? Nkomyewo kwewummulira. Kirina obuzibu? Tugenda kuvaawo kugenda kubeerawo paka. Ate nga ki ekintwala ekibadde ekikulu bakapiito nabo nabamaliriza. Ennyumba baagifunye, baagiyingidde. Tewakyali nnyo kyamaanyi kati. Omuntu akuwonye ddiya. Ate amponye ki? Ani nda baby nkuwonye? Bw'obadde olowoozaako buli kimu bw'okikolera nga tokyasobola na kulowooza wadde ku maka go tolina ky'osobola okukolamu. Ate mu kifo ky'okusanyukirako banna atoogamba kumpona. Biri byabo si byange. Leka naawe Nalukenge. Okimu ebibadde okola ebadde bintamye. Bintu ebimu yiga omutima ogwagaliza. Sanyuka busanyusa ogambe nti munaye Mukama mulungi. Bafunye we babeera. Ati nebiri byobafunidde byabwe si byange. Nalukenge bintu ebimu oyogera bubi. Nedda ddi obadde osusse? Kasita ekirungi mbadde ngenda ne mbayambako ne nkomawo. Era wadde obadde okomawo neera ng'atugamba olinga ataliiwo. Nalukenge tobiwanvu ya kasita wendi kiri kiwedde. Kale kati kulikayo. Nkomyewo. Ki ekivuddeyo? Kiti ate. Oleseeyo kyoleseeyo wadde 15 okuleeta okuvaawo. Ng'obudde bwonna bwonna bw'omalidde mu twenadde omutwalo gw'oleese. Nalukenge bagambadde nkolera mu ssaala. Bulijjo omenyekera bwereere. Mu twenadde kikumi ky'ogenda kuleetayo. Nalukenge ky'ogaba bulijjo okulya ze tulya bye tufuna bivaamu ku bakapiito. Aleka naawe omanyi obudde bw'otaddemu. Omanyi ebiseera bye byonooneddeeyo. Nga ne waka tukyatulowoozaako. Leka naawe bali balonzi bange mbadde nina okubayamba. Nze mbadde mi bulijjo nti oteekamu amaanyi go nga bintu ogenda kujja ku kasente oba ataano oba akakadde. Oba tukyuse ne ku mmotoka eyo ekaddiye. Ky'ogamba eri twagenda ogigula sente nazijja mu bakapiito. Nedda. Naye bulijjo omaliddeyo obudde. Nja kukola sente era nga bwe nakola ziri nfune ngule mmotoka. Nze bulijjo mi oteekamu ebiseera ebyo nga mmanyi tuyina we tunaafunira n'enguma. Ky'ogamba kye mbadde nkola kibi. Bane ekyo kibadde kibi. Nimbadde mintu olina w'ofuniramu ne famire w'eneefuniramu kubadde ogisuuliridde. Omanyi mwe waliwo ebintu bye mutategeera. Kati ffe abasomesa ne bw'oba ng'osomesa abaana olina okunnyonnyola omwana n'ova ku introduction. Bw'omala introduction n'ogenda ku board kati n'omaliriza ne conclusion. Kale n'otunuulira ono mukwano gwo. Wano tuliwo wano tulinawo introduction ku blackboard. Bikwataganyirawo n'omulalo. N'omulalo. Anti kati era tulina okumunnyonnyola kubanga singa najja n'enzija buzi kati kiteebereze. Sengaawo namusangayo nga simumanyi. Kati singa saamweyanjulira gwe naali kufunye ntya. Kale n'owulira omuntu ng'ono mazima ayogera ebintu ebitakwatagana ebitalina na bituyambye. Wama mukiga omulalo omulabyewa? Omulalo mulabye eri wansi. Wansi eri. Wansi wa wenyini nyini. Weba mwagala mbayambe. Mugenda kumpa sente mbatwaleyo. Ate sente zaaki? Gwe saa kuyamba muntu n'omulagirira bulagirizi ku bwereere. Nze omukiga anyambe. Kati gwana atakutikimanye nti nze nava ewaffe kabaale okukola. Nkufuna sente nkulaakulane. Kuyagala mbeeraawo nga nze sewo nkaaba kyakulya. Ng'okuba ng'anyamba. Olaba abantu bwe bati. Olaba tumweyanjulidde n'antegeera nze omusomesa we SS. Naawe sirika. N'alema okutulagirira era asaba sente. Gwe, okituweebereramu nawe. Tokimanyisa nnyini bbaala ya Kiribedda wali wansi sobola okuwa omulimu. Ate nze ebbaala ya Kiribedda egasa gwe. Nze nkola wa kiza. Era kubaalayo embaala yegasa gwe kubanga nze we najja ewo omubaala
sagure ibyo kunya sa twara byabwerere bayite mwagamba katuyambo mukiga ne mukyarawe ingereje bari musanyu banyivune cyo kunya cyabwerere ate nari yo samanya tegera ko tuyambe buyambi nawo bone tuyamba tutuina senti kagwe cyo bo tuyamba turagiye wo urabyo muraro tuyamba gane aa umuraro musanze ari kapande ari wansi kapande akawa ye akapande kachiribeda wali ngo wese mu boti ate kapande cha kachiribeda akasomera akapetwa station ya akibaraka akapande kachiribeda ogambe no chiribeda primary school ewa mawo e kapanda we musanze kemba gamba kaje chimene je kuremwa kunyunyura sebo oli muraru ata zunga zunga wenze no kuta musanga wo mugere munonye bati mu munonye Nyo baba nae tulikomya wendo wozeyo. Ateteri mugo wekana rukengeri mubantu banji. Abantu buliche bakola baba agala kufunamu. Teba chakole la bulungi bwa gwanga bulungi bwa nsi. Nzoku yamba kapito ne mukyalawe. Kuba manya abantu ababbi banji. Bayi nzoku bafera. Nensalawo ne ngambo wai. Kamba yambe. Katugoba doko lila bwerere. Kale chitwale nti mbadde nkolera kalulu. Nchugami mlundi emeka, ntikapito simulonzi taina ndaga muntu. Na yaba lonzi baso volo ukula antikanso wafe, akola. Kapito taina wade ndaga muntu ya gama anti agenda kulonda. Banai, olude ni mchala wali ndaga muntu, suma njiru wachoba fila konyo. Mchala wa kapito taina nabude bulonda. Lantu abo chogo umaya chilichimu te wabasima busimi. Na ito lali nabuzivu, ate chila njaga lochimanyi. Chetuli kino kyonna nalukenge balonzi be batutusiza jukira je twali njukira era nchimanyi okimanyi we bali batugobane muzigo wali wa gundi byonna sina kyesimanyi akati lwaki tojukira anti abalonzi tuli nino okubabeerera bo batubeeredde wo kyoli kyendi balonzi kanena omaliddewo nnyo obudde kati nze kugamba nviridde mwawo sifunye kuwadde akamotoka nalukenge Nze bwemba wafuna byange tekinneetaagisa ate kumala kuddira ssente z'abali si zaffe ziri zaabwe nange nina okukola ezange njafuna bw'oba weetaaga kugulira mmotoka nja kugulira naye mwami onsuubiza nnyo naye bannange kati kale ogera ompa ku yiyo nvugemu ndoli wagitondeza nalukengesijakwesiga tonnangira ate bako nalukenge nako okoze semmotoka nga wagitondeza accident zibaawo Ndiyo jagendo soko yi gofu ne driving permit. Tuchitegeda. Olode nyina kuyigira muyange. Anja kutwa alaba kuyigirize. Kati nze omukulembeze omulamba mchala omukulembeze mbawo ntyanga sina motoka. Mbonawo oli mukulembeze. Ati mwemba mchala wombera ki. Okay, ebintu ebimu tewesudia. Omukulembeze bwange oli mukyala wange kyokka omukyala w'omukulembeze naye aba mukulembeze genda onfunire ekyokunywa akati nonge ebikyali awo njagala genda ko ku shopping n'enviri nazo ndaba zikadde yenno kale ko ku shopping soko onfunire ekyokugira tujja kubirabe kale nenga ye motoka yange njitwale nalukenge ojagureyo kangira nkozise ero ete byokulya kale kagende Sorry. Nange bamchara ukwa kulembeze. Ate wesudi ya nyabu. Zemu kulembeze zeka.